Yes, mukama yebazibwe abantu ba Katonda bonna mwenna tubaniriza mu kyoto kino ekyokusaba Diocesan Prayer Altar nga tuzze okubanga tugulumiza erinnya lya Mukama naddala mu kumusaba. Bayibuli egamba nti musabe munoonye Mukama nga bw'akyali okumpi, mumunoonye nga bw'akyayinza okulabika. So tugenda kubanga tuyingira mu kiseera ekyo naye twagala okusooka okutendereza erinnya lya Mukama n'omugulumiza. Bayibuli egamba mu kitabo kye bayita Zabbuli essula eya 22:3 nti Mukama akka mu matendo g'abatukuvu be. So tugenda kumutendereza mu ekitiibwa, twagala okwaniriza gwe yakatwegattako naawe agenda okukola share eno osobola okusharinga ne banno nga tugenda maaso. Twebaza erinnya lya Mukama leero lunaku lwakoze, tukkiriza nti tugenda dusanyukiramu, tugenda kulujagulizaamu mu linnya erya Yesu. Olunaku lumu okubeerawo kwa Mukama lukira ennaku 1000 zetumaze mu bifo byonna ebirala. So tukitwalanga mukisa okubeerako mu kisa kye ne mu kubeerawo ku lunaku olw'olwaleero mu linnya eddungi ery'omwana wa Katonda Yesu Kristo. We are so happy and glad to see you n'okubanga you are following us. Twebaza erinnya lya Mukama. Mukama atuwe ekisa nga tugenda mu maaso, katugende mu kiseera ekyokutendereza Mukama. Bayibuli egamba nti nga tumutendereza bingi ebibeerawo. Pawulo ne Siira bwe baali mu kkomera ne bayita erinnya lya Mukama ne basinza ekiro. Bayibuli egamba nti abasibe ne babawulira. Mwana wa Mukama naawe gulumiza Mukama w'oli wonna. Buli kibadde kyepankira mu bulamu kijja kuwulira ettendo eggulumivu terireka Katonda waggulu mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Katusabe nga tutandika. Nnyini ggulu tukuwa ekitiibwa, tukwebaza kubanga watumanya n'otwagala n'otuteekawo ku nsi kuno, ng'omulimu omunene ogwatuteesa ku nsi kuno Mukama kwe kukuweereza, kwe kusinza n'oggulumiza erinnya lyo. Ekitiibwa n'ettendo mu byonna tubisitula nga tubizza gy'oli kabaka w'abakabaka era Katonda w'abakatonda, olwazi lwaffe era ekigo kyaffe. Mukama nga tukutendereza, wabeerewo enjegere eziva ku mikono gyaffe nga zigwa, wabeerewo ebisiba ku mikono gyaffe nga bigwa mu linnya erya Yesu Kristo. Nga tuli mu kubeerawo okwo, nga tuli mu kisa kyo kabaka w'abakabaka, wabeerewo okusumulwa okw'enjawulo okugenda okubeera ku bulamu bwaffe olunaku olw'olwaleero. Gulumizibwa era yimusibwa kabaka waffe, omulwanyi w'entalo zaffe. Ssebo gwe tulina wekka, tetulina mulala yenna gwe twesigamyeko, ye gwe Katonda wekka gwe tusigaza Mukama mu linnya erya Yesu Kristo. Era nga tukutendereza, janguke mu matendo gano, osumulule abaana bo abawuliriza ebigambo bino, abalaba ebigambo bino gye bali yonna. Omukono gwo ogw'amaanyi Mukama tulabe nga gugoloddwa. Weebale nnyini ggulu, Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe era omukozi waffe. Amiina. Mwana wa Mukama gy'oli yonna n'ogamba nti amiina, amiina. So katugenda mu kiseera ekyo Katonda nga bw'ali omulamu.
enkondo z'emirimu gyo mukama mukola bugambe kasi salo sanga tata kubanga yagala mbeera omukisa mukama mu bwaka bwo mukama zina amazina mukama ga mukama n'akalumba oboli mu ddiiro ly'omu nnyumba yo ku mulimu gwo osobola okutendereza mukama mu bigambo bino kubanga asaanidde ekitiibwa. nga tusinza mukama mu kusinza kuno ogenda kuwayo guno nga mweri mukama nga tuli mu kusinza kuno twegayirire Katonda olunaku olwaleero tuli mu kyoto ekyokusaba ekyoto ekyokwegayirira Katonda waffe beera wa ddembe ofukamirawo woli nga tugenda mu kusinza kuno John
wansi w'ekigambo kyo wansi w'omusalaba awo we wali amaanyi agatuwonya enkya y'olwaleero
taata tuzze n'olunaku olwaleero mukwano tuzze taata nga tukusinza nga tukuwa ekitiibwa nga tukuwa amatendo yesu osaanidde kabaka w'abakabaka katonda w'abakatonda kabaka w'abakabaka mukama taata alina amaanyi oyinza byonna mukama oli waggulu wa buli kintu oli waggulu wa buli mbeera mukama terina omwakwenkana omusawo waffe terina omwakwenkana omulwani w'entalo zaffe mukama gwoyinza byonna mukama katonda waffe taata yesu tuyimiridde ku lubo mukama tuli balamu lwa kisa kyo mukama tuli balamu lwa kwagala kwe mukama katonda waffe kyetuva tukuyimusa mukama yesu osaanidde amatendo kabaka w'abakabaka terina omwalinga gwe terina omwakufaanana mukama tuyimusa erinnya lyo waggulu enkya y'olwaleero tukuyimusa kabaka w'abakabaka katonda awonye endwadde zaffe katonda atulabirira osaanidde amatendo mukama osaanidde ekitiibwa twewaayo gy'oli kabaka w'abakabaka tandika okwogerako ne katonda wo ng'omuwa obulamu bwo omugambe taata nsaasira mukwano gwange nyonoonye maaso go mukama taata yesu nafuye maaso go kabaka w'abakabaka nsaasira mukwano nsaasira taata bwe tuwonoonye maaso go mukama tusaasire endowooza zaffe tezibadde nnungi gy'oli ebikolwa byaffe tebibadde birungi gye tuli mukama taata tubadde benzi maaso go mukama tubadde twenda kuba katonda abalala tetuyimiridde ku omukugwe mukama naye ne tugezaako n'ebirala taata tusaasire mukama tusaasire emitima gyaffe we giggweredde mu byensi mukama okwagala kwonna ne kuggwera mu byensi mukama bayibuli egamba nti nno tetuba baana bo bwe tuba nga twagala emubiri gwaffe ne tukwagala okusinga mukama tusaasire taata yesu omubiri gwaffe we tugukozeseza ebintu ebitaweseza linnya lyo kitiibwa twenenya maaso go mukama twenenya ku lw'abaana baffe mukama twenenya ku lw'amaka gaffe mukama twenenya ku lw'eggwanga lyaffe ebifo bye tubeeramu mukama twenenya ku lw'obwenzi obwo twenenya mukama ku lw'ettamiiro eriri mu bifo bye tubeeramu twenenya mukama abantu bwe tukuvuddeko mukama ne tuwenda ne tukola ebirala taata tusaasire mukama tukaabirira olunaku olwaleero tunaze n'omusaayi gwo mukama waliwo endagaano ze tuyingiddemu twenenya ku lw'endagaano ezo twenenya ku lw'endagaano z'abajjajjaffe obuyumba bwe baatuteekamu mukama amateeka agabaddewo mukama twenenya kabaka w'abakabaka otusaasire kubanga tubikoze mukama tukoze tugoberedde ebika byebiga mukama ne tutagoberera kigambo kyo kyekiva twenenya amaaso go mukama otusaasire mukama otunaze n'omusaayi gw'enkya y'olwaleero tusumulule mukama otujje kabaka w'abakabaka otunazeeko buli ndagaano yonna ey'obwakabaka bwa setaani otunazeeko buli ndagaano yonna embi otunaze mukama otutukuze tubeere nga tusaanidde enkya y'olwaleero kabaka w'abakabaka tukwebaza kubanga otukoze bulungi tukwebaza olw'obulungi bwo tukwebaza olw'enkya y'olwaleero tukwebaza kubanga ne luno olunaku olutuwadde twagala okwebaza olw'obulungi bwo bulira nga bwebaza katonda kubanga tukoze bulungi alina kyakoledde muganda wange bw'otunula gy'ovudde olaba nga katonda abadde mulungi oli mulungi yesu oli mulungi yesu taata oli mulungi yesu tukuwa ekitiibwa mukama tukuwa amatendo kubanga totuleseewo tukuwa amatendo kubanga totulekeredde mukama otulabiridde mukama olwanya entalo ze tubadde tetusuubira mukama obaddewo ku lwaffe ekitiibwa n'ettendo mukama biba bibyo tukwebaza mukama tukwebaza olw'abaana baffe tukwebaza olw'emirimu gyaffe tukwebaza olw'eggwanga lyaffe tukwebaza olw'emirembe tukwebaza olw'obukuumi bw'otutaddeko katonda waffe ekitiibwa n'ettendo liba liryo n'obuyisa mu muliro ogwo wulira nga webaza katonda osobola okuyimusa emikono gyo n'omugamba osaanidde osobola okumuubirako n'omugamba webale yesu onkoze bulungi olwanya entalo zange obaddewo ku lwange ekitiibwa n'ettendo mukama biba bibyo taata oyambadde osaanidde mukama katonda waffe tujja mu maaso go mukama twewaayo gy'oli mukama nga twambala amaanyi twambala entiisa ya katonda twambala omusaayi gwa yesu twambala ekigambo kya katonda nga kyekitala mukama twenyika musaayi gwo mu kaseera kano nga tulumba buli maanyi gonna ag'ekizikiza agabadde mu bulamu bwaffe tutematema buli myoyo gyonna ekibadde kitulwanisa ekibadde kitulumba ekibadde kitulemesa okuwulira ekigambo kyo ekitagala tukiwulire ne mu ssaawa eno mukama ekyo tugyokya tugikumako omuliro obwakabaka bwa setaani tubumenyamenya tubugoba mu bulamu bwaffe olunaku olwaleero twaniriza obwakabaka bwa katonda buli mizimu buli misambo ekibadde gitugolokokeddeko obuyumba setaani bwe yali yatusibiramu nga
agamba mwe mujja kubeera abo mukama obw'obuyumba olunaku olwaleero tukowola omuliro gwa mukama leka gwokya obuyumba obwo leka gwokya amateeka agabadde ku bulamu bwaffe wulira essaala y'omukyalo oyo n'omwami oyo ali mu kusaba abamu tubadde n'amateeka agali ku bulamu bwaffe agabadde katutambulirako naye olunaku olwo nga olunaku luno nga tuwulira ekigambo kya katonda mukama tusaba okusumululwa buli maanyi gonna ag'ekizikiza gatuvaako enjegere zonna ezibadde zikutte obulamu bwaffe tuzokya n'omuliro gwa mukama enjegere ezibadde zitusibye amaanyi ag'ekizikiza agabadde gatusibye endagaano ezibadde zitusibye tuzikutula n'endagaano y'omusaayi gwa yesu kristo tuyita omuliro gwa mukama gwokye buli maanyi gonna ag'ekizikiza agatwetooloola agagala okutulemesa okuwulira ekigambo agagala okulemesa ekigambo kya katonda okukola mu bulamu bwaffe agagala okulemesa omukono gwo mukama tubikotula mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu tuyita omukono gwo mukama tuyita amaanyi go mu kyoto kyaffe kino ekyokusaba mukama wulira essaala y'omukyalo oyo tusaba tuwerage mukama tusaba mukama ogolole omukono gwo ku bulamu bwaffe olunaku olwaleero tuleme kusigala kyekimu weereza malayika mu bulamu bwaffe olunaku olwaleero abeeko kyatukolera mu linnya erya yesu babeeko bye batusumululamu abeeko byatujjamu mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu tulabe okusumululwa ababadde mu makomera nga tuvaamu ababadde mu njegerezo nga zikutuka mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu taata tukuyita omwoyo wa mukama akola ebyekisa omwoyo wa mukama jangu okola omulimu omulungi mu linnya erya yesu bayibuli eyogera mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume essuula ey'okubiri kiwe wamala okukka nga abayigirizwa bali mu kisenge ekya waggulu mukama we wakwogera ennimi empya obulamu tusibwa mukama ne balaba enjawulo taata yesu olunaku olwaleero katulabe enjawulo abamu tubadde tetulaba njawulo eyo abamu obulamu bwaffe bubadde busibiddwa abamu tubadde mu jjogo ly'omubi mukama katonda wange nga tusibiddwa nga tuli mu njegere mukama katonda waffe taata yesu w'omala okukka ebintu bikyuka kyetuba twegayira mukama yo omwoyo omutukuvu jangoke ku bulamu bwaffe olunaku olwaleero okola omulimu omulungi mu bulamu bwaffe mu maka gaffe okola omulimu omulungi mu baana baffe okola omulimu omulungi mu ggwanga lyaffe okola omulimu omulungi mukama nga tuli mu kwegayirira mu kyoto kyaffe kino ekyokusaba ayo omwoyo omutukuvu okole omulimu omulungi mukama wabeerewo aboogera ennimi empya wabeerewo mukama obulamu obukyusibwa enjegere ezikutuka wabeerewo abava mu makomera mukama wabeerewo endwadde eziwonyezebwa mukama mu linnya erya yesu nga tuwulira ekigambo kyo tuwulira amaanyi go mukama ogolola omukono gwo leka tusumululwe mu linnya erya yesu omwana wa katonda obulamu tukwaniriza ayo omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka w'abakabaka akola ebyekisa twaniriza omusaayi gwa yesu oyinza okutandika okukuba engalo ezo ng'omwaniriza mu kitiibwa ng'omwaniriza mu ngeri enjawulo omugamba taata jangu yesu olunaku olwaleero mwaniriza omugambe taata tukwaniriza jangu ofuge jangu werage taata yesu tokweka mukono gwo tugwetaaga mukama omukono gwo teguyimpa wadde mukama taata tugwetaaga leka ogolola omukono gwo gutayimpa wadde ku bulamu bwaffe ebibadde biganye mukama tulabe omukono gwo nga tuwulira ekigambo kino mukama tusumululwe mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu tukwaniriza mu kitiibwa era mu ngeri ey'enjawulo tukwagala mukama tukusinza tukugulumiza osaanidde kabaka w'abakabaka yesu webale yesu webale mukama oli mulungi oli lwazi olw'edda n'edda mukama webale yesu webale katonda waffe mu linnya erisinga amanya gonna erinnya erya yesu kristo omukama waffe amen. Wow, praise the Lord again. Mukama yebazibwe twagala okugulumiza erinnya lya mukama. We say thank you to all of you that are watching. Wena abala bigambo bino gye muli yonna tugulumiza ekitiibwa kya mukama. Mukama mulungi nnyo. Bayibuli egamba nti okuba ekisa kye kibeerera buli ku makya. Every morning his mercies are new. Nereera ekisa kye kijja era tukkiriza nti katonda ono atuwadde ekisa okubeera ku kyoto kuno ekyokusaba nga tusaba anaasisinkana embeerayo. Ekyoto kitegeeza awo katonda waasisinkanira emyoyo ebiri we gisisinkanira, either omwoyo gwa katonda agusisinkana n'abantu be kyokka era neeri waliyo ebyoto ebirala ebya setaani nga emyoyo gy'abantu gisinkana ne setaani, naye leero eggulu likisinga oba linywegera embeera mw'oli, eggulu linywegera embeera eyo mw'obadde oli. Bayibuli egamba nti omwoyo wa mukama n'amaamira ku mazzi, the spirit of the Lord hovered over the waters. Bwe yamaamira bayibuli
bayibuli egamba nti mukama n'alyoka agamba nti wabeerewo ne batandika okubeerawo okutondebwa. So when the spirit of God hovers any place, mukama bw'amaamira bw'abwama ku kifo kyonna atandika okuleeta enkyukakyuka ennene ez'amaanyi mu bulamu bwaffe. Tukkiriza nti waliwo ensonga lwaki oli mulamu olwaliro, era ensonga eyo mukama ayagala ogikulaga olwaliro. Ayagala okusobozesa okuba ng'osigala oyimiridde ng'omuweereza mu byonna nga balaba baweddemu essuubi, nga balaba bakyusa okudda emabega badde e Misiri. Mukama agamba do not turn your back to him. Togezaako kumukyukiza mabega mukuba mabega go. Ayagala osigale ng'omutunuulidde mu mbeera zonna. Bayibuli egamba nti abamutunuulira balaba omusana. Bw'osoma mu Zabbuli ya 3:4 abatunuulira Katonda balaba omusana. So olwaleero twagala okubanga era tweyongera okulaba Katonda na biki byakola mu bulamu bw'abaana be mu linnya eddungi erya Mukama waffe Yesu Kristo. Tugenda kuba tusoma ebigambo tuli mu kulaba obulamu buno. Omanyi ensi bw'emala okukaluba abantu bangi bakyuka ne badda ennyuma. Abantu bangi beesittala ne bava Katonda ne baddamu ne bagwa olw'embeera eziba zisituse. Naye mukwano gwaffe ffe tugamba tutya, ate ebizibu bibanga bisituse mu nsi, olina kweyongera ate kusemberera Katonda, kubanga oyo obusobozi bwo ge maanyi go. Tewali kisobola kukuyamba kitali oyo y'ayinza okutaasa obulamu bwaffe. Kyova olaba ensinga etabuse, ebintu nga byeyongera okwononeka, abantu nga beeyongera okudda emabega. Bangi ng'essubi libawedde mbagamba bakyusa okudda emabega. Omanyi omukyamasomo tusomereko mu kitabo kye bayita okubala essula 14 waliwo embeera bwetabuka abantu basalawo bali bakyuke badde n'emabega ne bagamba ffe tukooye ne bagwairamu ddala amaanyi nga balaba batidde nga balaba okugenda mu maaso ebirirako tebagenda kubiyinza. Naye sinagala okutegeeza mwana wa Mukama eyakulonda eyakukwata ku mukono gwo okukujja gye yakujja yonna teyakulonda kusuulira wano. Alina pulaani gye yawandiika ku bulamu bwo. Pulaani eyo emala kugwa yagamba Yakobo bw'ati mu kitabo kye bayita Lubereberye essula 28 n'amugamba mu 15 nti sigenda kukule okutuusa byonna byenjogedde nga bimaze okutuukako. Waliwo Mukama bye yakwogerako, ebyo birina okumala okutuukira mu bulamu bwo. Tagenda kuleka, tewali kisuubizo kyesuubiza nga tekigenda kutuukira mu bulamu bwo. Gwe kimu kyayagala obe ng'owuliriza. Omanyi mu bwakabaka bwa Katonda muno ebigambo bino bikulu nnyo. Okuwulira, okugonda, okukola bikulu nnyo. Bw'omala okuwulira n'otawulira buwulizi naye n'ogonda, kati bw'ogonda ate n'oteeka mu nkola n'okola, awo oba ogenda kulaba Katonda. Mukama kye yayogera ku bulamu bwo kikulu okusinga bajjajjabo kye baayogera, kikulu okusinga oyo omulogosi yayogera, kikulu okusinga omwami oyo yakulekawo n'akuleka mu nju n'agamba nti yatomera, kikulu okusinga omwami oyo kyeyayogera. Mukama bye yakwogerako bikulu okusinga embeera eyogera kati, amaloboozi agogera kati, n'omusaayi ogukaaba kati ku lulwo oba ogwoloma nga guva mu kika gukaaba kulaba n'ebyakolebwa. Omusaayi gwa Kristo gw'amaanyi okusinga omusaayi ogwo. Mukama Katonda munene okusinga n'ekyo ky'olaba ekibadde mu maaso go. Tulabanga ekizitoye. Mukwano gwange njagala okutegeeza Katonda wabeera ku luyi lwaffe, omulabe waffe yaani. Ekigambo yaani kinyooma embeera, kinyooma oboli n'ogamba eno embeera yaani nga Mukama ali ku luyi lwange. Mukama waba ali ku ludda lwange, eno ebbaluwa ya kansa kiki? Mukama waba ali ku ludda lwange, eno ebbaluwa eraga nti sikyasobola kuzaala, asimanya have low sperm count. Eno ebbaluwa yaani Mukama aba ku luyi lwange, ono landiroodi agamba okufuluma ebintu byange yaani. Embeera eno yaani Mukama waba ku luyi lwaffe byonna biyinzika, tusobola okuyita butabisobodde kuyita. Mukama abanga ali ku luyi lwaffe. Tusomere eruusi embeera bwetabuka bangi badde emabega, naye njagala gwe kubeera mu bagenda okudda emabega. Tusomere Kubala essula 14 tandika okutusomera. Kubala essula 14 okuva ku lunya olusooka. Awo ekibiina kyonna ne bayimusa eddoboozi lyabwe ne balira abantu ne bakaaba amaziga ekiro ekyo. Abaana ba Isirayiri bonna ne beemugunyiza Musa ne Alooni. Ekibiina kyonna ne babagamba nti singa twafiira mu nsi y'e Misiri oba singa twafiira mu ddungu muno, era Mukama atuleetera ki mu nsi muno okugwa n'ekitala? Bakazi baffe n'abaana baffe abato bali bamunyago, si kye kisinga obulungi gye tuli okuddayo mu Misiri? Ne bagambagana nti tweteekerewo omugabe tuddeyo mu Misiri. Owulira abasajja bano, embeera bw'emala okutabuka eno gye bali, bagenzi bakessa ensi bagirabye ng'erimu agasajja ag'amaanyi, agasajja agazita aganene, abaana b'Anaki abatagate bintu bikyasoboka nga bintu birifuuse bya bbeeyi nnyo.
egaza efuuse enzibu yakubeeramu ng'agaana gasajja gabayita ga giant aganene ago nga ge gali mu nsi eri bw'osoma essula y'e13 waggulu awo bayibuli egamba nti nga bamaze okutuuka mu nsi ne bakomawo abasajja 12 bakomezaawo obubaka obukwata ku nsi gye bagenda okulaba bayibuli egamba nti bane 10 bo ne bagamba bannange ensi tugenda gisobola naye babiri bokka kale ne bagamba tugenda gisobola kubanga mukama atusanyukira era ku luuyi lwaffe mukwano gwa mukama mpuliriza gy'oli yonna waliwo katonda ali ku luuyi lwo naye bano abasigadde tebabimanya ne batya ne beeraliikirira ne basalawo okukyuka okudda emabega bave mu kubeerawo kwa mukama olw'embeera ng'emaze okujja mwana wa katonda toseetuka mu kubeerawo kwa mukama sigala ng'onywezezza katonda nkubuulire bino ebigambo ebijja mu ensi eno ng'etabuse n'ebiranga byefuddefudde mukama awo wayisiza omukisa gw'ate okukwata ku baana b'abantu waliwo abantu ng'omukisa gwe gujjidde mu kino ekiseera nga mukama wagenda okukwisitulira wano era mbabuulire ebizibu abamanyi basobola okukozesa embeera y'ebizibu ebyo ne bagenda ku leva endala bino bye biseera mukama okuleeta babiliyoneyas abapya abatya katonda abagenda okukyusa ensi abagenda okuwa okuyiiya omwoyo wa mukama agenda kuba ku muuvu ya kika kyabwe okwemulugunya abaana ba Isirayiri ne bakaba amaziga egambye mbu ne beemulugunya ne bagamba mukama watuggira ki emisiri lwaki tewatukkiriza ne tukola ki ne tugenda emisiri ne tuddayo lwaki tewatuleka ffe ne tuba nga tuddayo emisiri ne tugenda netuweereza waki twandiweereza bakatonda abalala okusinga okuweereza falaawo naye bayibuli egamba nti abamu ku bo ne bagamba nedda osaaga ife tugenda kuweereza katonda bano ababiri ne bagamba ffe tugenda kukaaba bano ne bakaba ne basalawo badde emabega Ibrania essula 10 olunyiriri katuve ku lunyiriri Ibrania essula 10 Hebrews chapters 10 essula 10 katuve ku lunyiriri olw'e16 Ibrania essula 10 olunyiriri lwa 37 kyasigaddeyo akaseera kaki katono nnyo ajja alituuka so talirwa wakyasigaddeyo akaseera katono gwokuba okubeera okwa mukama very very soon ojja kuba olaba katonda ojja kuba olaba okubeerawo kwe mu biseera bitono nnyo mu linnya erya mukama Yesu Kristo agambye nti kubanga wakyasigaddeyo akaseera katono nnyo ajja alituuka so talirwa naye omutuukirivu wange aliba mulamu lwakukkiriza ffe kyekigenda tubeeza abalamu ensinga ng'ensi efa baggwawo abantu babonaabona ng'ebintu biganye gwe kigenda okubeeza omulamu okusigala mu system okusigala ng'okyakola okusigala ng'omulimu gwe gukyayingiza nga bizinesi ekyakola tekigenda ogisigaza ng'ekyakola igwe okusigala mu kukkiriza omutuukirivu wange aliba mulamu lwakukkiriza egambye etya era bwaddayo emabega emmeeme yange temusanyukira ffe tetugenda kudda mabega no we are not turning back n'ebyo ebirooto byobadde olaba ng'olootozeeyo mu kasomero olootozeeyo ku kaalo kewammwe olootozeeyo gye wasomeranga edda ku kalimo gye wava eddanga n'okugwawo kaggwawo dda mu kayumba kewapangisanga ng'olootamu oli ebyo ebirooto tugenda kubirumbagana olwaleero iffe tetulimu abo abadde emabega ffe tulimu abo bagenda mu maaso olw'okulokola obulamu we are of those that are going forward tutambula tudda mu maaso si mabega egambye etya wano naye ffe tetulimu abo olunyiriri lwa 39 ffe tetulimu abo abadde emabega mu kuzikirira naye tulimu abo abakkiriza okulokola obulamu bwabwe tukkiriza nti anytime mukama atusumulula anytime bayibuli egamba nti mbalesewo akaseera katono naye ngenda kukomawo gye muli tukkiriza nti anytime mukama akyala mu bulamu bwaffe ffe tetudda mabega tetugenda kukeŋŋentererwa no we are not going to turn back mu linnya Yesu tetudda Misiri gye twava tetusobola nze bwe mbalabalamu ebbanga lye mmaze mu kisa kya mu kubeerawo kwa mukama ne mu kisa kye n'ebbanga emyaka gye ntambuddeko ne katonda bwe ndabanga biviiramu wano biba binsaze mba nfiiriddwa nnyo mwana wa mukama kano ke twakatambulako kamaanyi nnyo todda mabega do not turn your back to him sigala ng'omugoberera ng'omunoonya mukama agenda kweyoleka gy'oli nga bw'ali katonda omunene ow'amaanyi bayibuli bwetyo bwesomesa tugenze mu kitabo tubikuleko mu lubereberye essula 26 Genesis 26 tugenda kulaba omusajja wa katonda ono mukama bwe yali amusibye musiŋŋaana nga byalina ebigezaako mutabula nga atandise okubaako okufuna endowooza endala emuzza emabega naye mukama n'abiyingiramu kubanga mukama ajjudde ekisa buli kaseera alina program alina pulaani gy'alina eri obulamu bwo mukama ye tewali kijjange ebadde surprise gy'ali nti bannange gundi bamugobeko muli badde surprise eri mukama no it is never surprise to him naye ebyo ebizenga surprise gy'oli si surprise eri katonda ye bw'abikwata asobola obikyusa n'olaba omukisa mu bintu ebyo waliwo ensonga lwaki mukama aleka ebintu bino bibeerawo era mmeka mbategeeze mu kaseera akaba akakazigizigi ate mukama wasitula abasajja ab'amaanyi mu kaseera bwe baali batta abaana abato mu Misiri
mu Isirayiri nga batta abaana abato Mukama wasitulira Musa gwe tomanyi nti mu kuzaalibwa kwa Yesu Kristo nga bagenda okudatta abaana awo Yesu baafubutuka ate mu kaseera akaba akakazigizigi abasigadde nga beekutte Katonda bamala ne bamulaba mu linnya erya Yesu. Tusomere olunyiri olusooka okukirira wansi egambo etya Bayibuli Olubereberye essula 26. Yongera ku ddoboozi 26. Ne wagwa enjala mu nsi endala so si eyo ey'olubereberye yagwa mu nnaku za Ibulayimu. Isaaka n'agenda eri Abumereki kabaka wa Abafirisuuti mu Gerari. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti toserengeta mu Misiri tuula mu nsi gye nakugambako beera mu nsi eno nange naabeeranga wamu naawe. Owulira musajja Mukama wayogera ne Isaaka toserengeta wa Misiri togenda Misiri sigala wano ngenda kubeera wamu naawe mwe baana ba Mukama ffe abagenda okusigala nga tuyimiridde ensi nekunyiga mu kaseera kano nga n'ekyokulya osikibula ng'omuntu abadde yeetegese n'okuba ssente akutwale akubase mu bino ebyekiyaayi n'olemerako n'ogamba nze sigenda kweyonoonesa ninze Katonda ogenda kumulaba Mukama agenda kubeera naawe toserengeta Misiri. Enjala eno bwe yagwa mu musajja wa Katonda ono Isaaka n'agamba nze nzizeeyo Misiri nzizeeyo mu ddiiru ngenda kuddayo Misiri mbagambe Mukama n'amusangira awo ku lugendo nga tannaba kugenda nga naffe lwaliro enjiri bwekusanze enjiri nga bwesanga omuntu ng'obadde onatera okukola decisions endala ezitali za bwa Katonda n'osalawo n'ogamba nti nedda ekimala Mukama ngenda kulaba mu kubeera wooko ngenda kulaba mukono gwo ngenda kulaba ekisa kyo sigenda kuva wano mu kubeera wooko ngenda kusigala nkutunuulidde ngenda kusigala nkulaba ng'oyinza byonna sigenda kuva mu kubeera wooko. Mukama n'amugamba ssebo tokkirira enjala bwe yagwa mu nsi enjala eno yali y'amaanyi enjala eno neeretera Isaaka okusalawo n'agende ave Gerari agende mu Misiri asobole okubeera eyo. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti toserengeta Misiri tuula mu nsi gye nakugambako beera mu nsi eno nange naabeeranga wamu naawe. Waliwo ekisinga ekyo Mukama okubeera naawe presence ya Mukama ng'eri naawe anytime anything can happen. Bw'obeera mu kukisa kya Katonda essaawa yonna wabeerawo ekibeerawo. Mukama asobola okukola ebintu byonna eri omuntu oyo ali mu kubeerawo okwe. Omuyitako leero nga talina kaalina n'omuyitako enkya nga byakyuse dda. Katonda bw'osigala ng'okyamulaba ne musina ennaku ezifaanana bwe ziti n'osigala nga muli close ng'oli mukwano gwe nga mukwano gwo nga byayogera byogenderako ng'otambula naye nkulayirira mwana wa Katonda mwana wa Mukama yennyini asuubiza okubeera naawe. Bayibuli kyeva egamba nti Mukama si kyakabi konna nubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekyesikiriza ekyolume kubanga gw'oli nange. Mukama Katonda bw'aba naffe ebintu byonna bigenda kusoboka. Kino kye kyayogeza Musa mu kitabo kyayita Okuva essuula eya 3:11. Bayibuli egamba nti Mukama n'agamba Musa n'agamba Mukama nti Mukama onsindika okuva wano naye tonnambulira ni ng'ogenda okutuma nange kubanga bwe tunaagenda eri nga toli naawe nga tetuli naawe enjawulo enaavaawo wakati waffe n'abantu abalala. That difference eyo enjawulo eyo ebeerawo ng'omaze ng'obadde mu kubeerawo kwa Mukama. Era Musa agamba nti Mukama bw'anaasobola okubeera nabo bagenda kuba banjawulo ku bantu abalala. Abantu abalala nga bakaba bagamba ebintu si tekyasoboka kubeeramu ebintu bya bbeeyi nnyo ebintu bifuuse bizibu emirimu gifuuse gya bbula. Bano abalina Katonda bagenda kubeera banjawulo ku bali. Lwaki? Presence ya Mukama eri ku bo. Bw'ogenda kati awo tukyaliwo kusooka osigalewo mu Malaki essuula eyokuna. Malachi, ekitabo kyaba kitibwa Malachi kyekitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde. The book is called Malachi chapters. Let us read chapter 3 essuula 3 onyirwa 16. Bayibuli egambye etya? Awo abatya Mukama ne boogera bokka bokka Mukama n'awulira bye boogera. Ekitabo eky'okujjukiza ne kiwandiikibwa mu maaso ge. Abo abatya Mukama era ne balowooza erinnya lye era bali babange bw'ayogera Mukama w'eggye ku lunaku lwe ndikolerako. Baliba kintu kyanvuma era ndibasonyiwa ng'omusajja bw'asonyiwa mutabani we amuweereza. Awo lwe mulidda ne mwawula omutuukirivu n'omubi. Oyo aweereza Katonda
n'oyo atamuweereza. Eyo enjawulo ebeerawo nga tubadde mu kubeerawo kwa Mukama. God is going to show that difference. Agenda kulaga enjawulo eyo eri wakati mu abamunoonya abaana ba Mukama ng'ofuna time n'ogwa mu kisaati n'obeerawo nga ne ku Facebook osobola okubeerako naye ng'onoonyako era ebigambo eby'obwakatonda ebigenda okuzza omwoyo gwo nga buli w'obeera onoonya Mukama nga weetolozza obwakabaka bwa Katonda obulamu bwo. Very soon ogenda kumulaba. Mukama yateekateekayo olunaku. Olaba Abaganda bagamba nti buli embwa n'olunaku lwayo. Olaba embwa eba n'olunaku. Naye omwana wa Mukama n'otaba na lunaku. Waliyo olunaku Mukama lwagenda okukolerako bwegambye wano olunyiri badde nooza lwa 17 era bali babange bw'ayogera Mukama w'eggye ku lunaku lwendikolerako. Waliwo olunaku Mukama lwagenda okukolerako. That is there is a day special for that. Nga Mukama wagenda okukolera ebikukwatako, wagenda okuyamba ensonga eyo mubadde oyita. Bayibuli tuzze wali mu lubereberye yongera okusoma olunyiriri olwokusatu beera mu nsi muneha olunyiriri olwokusatu beera mu nsi eno nange naabeeranga wamu naawe era naakuwanga omukisa kubanga gwe n'ezzadde lyo ndiba wammwe ensi zino zonna era naanywezanga ekirayiro kye nalayira Ibulayimu kitaawo era naayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu. Naayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu era ndiwa ezzadde lyo ensi zino zonna ne mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa. Amiina. Bannange bulira Mukama kyatedde ku musajja wa Katonda. Bino bigenda kubeerawo wa as long as you are in that position. Waliwo Mukama waakwagala, waliwo ekifo Mukama waakwagala, waliwo position erina okubanga okubeera. Omukyalo yali yawandiika akatabo yali anyumya story yali avudde mu nsi muno nga bwe yafunako ekisa n'ava mu nsi n'abeerako ebbanga lyamala mu kubeerawo kwa Mukama waggulu eyo. Agamba bw'ati nti eggulu liri simaati nnyo. Waliwo files zonna batambula ku files bw'osaba ekintu olwaleero tugeze obadde osaba ki? Osaba Mukama kukukolera oba kukuba mu ntambula obadde osaba Mukama nsaba emmotoka Range Rover Sport ngisaba ennyambeko kubanga gyempeerereza wantu wazibu nyina ogenda okubuulira enjiri ate nga amakubo si malungi nnyo. Mukama n'asayininga kubanga tewali kyosaba Mukama n'agamba ekyo kyosaba kinene nnyo tekisobola kutuukirira. Byonna bisoboka bwe tuba tusabye. Bayibuli egamba nti tewali kitasoboka eri Katonda. Kaakati nga fayiro ewandiikibwa nga bagamba batya Habati asabye Range Rover Sport okusobola okuweereza Katonda. Range Rover eno egenda kumuweebwa ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogw'Okwekumi omwaka 2020. Ajja kusangibwa mu fellowship, ajja kubaava mu fellowship awo ajja okufunira ebbaluwa. Omuntu ajja okumusanga anaabamuleetedde ekyamagero kyekyo okumulaga nti kimaze okubeerawo. Eggulu ne liwandiika fayiro eyo ne babaako we bagikiipingira ne bagitereka. Malayika anaavunaanyizibwa ku kigambo ekyo ne bamuwa omulimu ogwo n'alinda olunaku olwo mu ssaawa zennyini n'eddakiika n'obusikonda bwe bagambye wajja bwakusanga mu kifo ekyo oba oteekeddwa kufuna kigambo ekyo nga toliiwo bannaye nga biganye. So twetaaga okubeera mu position Mukama watwagala. Embeera wadde enjala ngezze ye Mukama amanyi lwaki akukuumirawo awo. Waliwo engeri Mukama gye yakuuma 16 okuva. Bayibuli esomesa nti Mukama ng'ayogera ne Musa n'amugamba nti malayika w'okufa agenda kuyita mu nsi ng'azikiriza ababereberye naye ku baana ba Mukama tekuli n'omu embwa gwegenda kubagalako olulimi. Mukama Katonda asobola alina engeri gy'akuuma abaana be n'akussa mu kifo n'akkuumira awo n'obeera mulamu nga tewali kikubaddeko mu linnya erya Yesu. Mukama n'akuliisa enjala bw'emala okugwa eyekyeya. Njagala wulire ekyagwa ku musajja wa Katonda Eriya mu ssuula 17 Bassekabaka ekisooka. Awo eri Omutisubi eyatuulanga e Giriyaadi n'agamba akabo nti Mukama Katonda wa Isirayiri nga bw'ali omulamu gw'empeereza tewajja kuba musulo wadde enkuba okumala emyaka
okutuusa bwendiragira. Awo ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti va wano ogende ebuvanjuba wa Yorodaani n'awali akagga Kerisi weekweke, onoonywanga mu kagga ako, era ndagidde bannamuŋŋoono okuliisizanga eyo. Awo Eriya n'agenda n'akola ng'ekigambo kya Mukama bwe kyali, n'agenda n'abeera awali akagga Kerisi akoolekera Yorodaani. Awo bannamuŋŋoona ne bamuleeteranga emmere n'ennyama enkya n'emmere n'ennyama akawungeezi, n'anywanga mu kagga. Wulira, omusajja ono enjala eri mu nsi, abantu batondoka myaka 3 n'ekitundu. Eriya ali ku mmere alya, emmere kigyalya nnyama. Niba naye Mukama bwanjawulo, Mukama mulala nnyo. As long as you in that position, mwana wa Mukama, gwe position mwakwagala kusigala ng'omusinza, ng'omunoonya, ng'omutunuulidde, ensinga yeemulugunya, abantu abeeraliikiridde mu amaanyi batengentere, gwakwagala mu position ya kusigala ng'omunoonya, ng'omusinza, ng'omukabira, ng'omukoowola. Awo w'omukoowoolera awo agenda kusobola okuliisa, agenda kusobola okulabira. Agambe mu lunyiriro luddako 7 nti ddaaki akagga ne kakalira olw'obutabaawo na nkuba mu nsi. Akakalidde. Kati Mukama amugamba atya? Nate ekigambo kya Mukama ne kimujjira nga kyogera nti situka ogende Zerefasi ekyomu Sidoni obeere eyo. Laba ndagidde omukazi namwandu ali eyo okukuliisanga. Awo Eriya n'asituka n'agenda Zerefasi. Bwe yatuuka mu mulyango omunene ogw'ekibuga n'asangawo omukazi namwandu ng'alonderera obuku. Eriya n'amuyita n'agamba nti nkwegayiridde ndeetera ku mazzi mu bakuli nyweko. Awo yali agenda okugaleeta, n'amuyita nate n'amugamba nti ndeeteraayo n'akagaati ndyeko. N'ayogera nti nga Mukama Katonda owaali omulamu, sirina mugaati wabula olubatu olw'obutta mu ppipa n'otufuta mu kasumbi. Laba nnonderera obuku buno nnyingire neefumbire nze n'omwana wange tubulye tufe. Awo Eriya n'amugamba nti totya, genda okole nga bw'oyogedde, naye sooka onfumbire akagaati okaleete gye ndi, oluvannyuma weefumbire wekka n'omwana wo, kubanga bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti eppipa ey'obutta terikendeera, so n'akasumbi k'amafuta tekaliggwawo kutuusa ku lunaku Mukama lw'alitonnyesa enkuba mu nsi. Mwana wa Mukama, igwe asobodde okusigala mu kifo kyo, Mukama agenda nakukozesa okubaako abalala b'ogenda okuta. Mulimu abalala nga babadde baggwamu amaanyi, nga baakamiza, tebakyalina ssuubi lyonna, nga gwasigadde mu kisa kya Katonda, gw'ogenda okubaleetera okusigala nga balamu. Mukama ayagala osigale mu position ewulira okuva gy'ali. Tova mu nsi ya Mukama, tova mu kisa kya Katonda, tova mu kumusaba. Togamba nze nebyokusaba bintamye, togamba nze mbikooye. No, eyo essoose ey'amaanyi go mu kusaba. Bayibuli egamba musabe muliweebwa. Sigala ng'osaba. Omanye Mukama teyagamba nti bw'onaasabanga onaakisabiranga mu nnaku 3 ne kibeerawo. Ebimu bibeerawo ku olwo bye tusabye, ebirala nnaku 2, ebirala nnaku 3, ebirala nnaku 4, naye ne kiba ne kibeerawo ebirala myaka. Sigala mu kubeerawo kwa Mukama Katonda, sigala ng'omunoonya, sigala ng'osinza okubeerawo kwe, ng'omukoowoola ennaku zonna. Wali mu Lubereberye 26 omusajja wa Katonda ono, tugeze mu nnyiriri olw'omukaaga nti Isaaka, mu nnyiriri olw'omukaaga agambye atya? Siseetuka Isaaka n'aleme ne Gerali, mwana wa Mukama lemera mu kubeerawo kwe. Omanyi twali tubagamba ne luli, Setaani ng'agenda okukulwanyisa tasobola kukubira mu bwakabaka bwa Katonda. No, Setaani amala kukukolera bintu bikusike mu bwakabaka, bikusike mu presence ya Mukama, kubanga Setaani tayinza kubeera mu presence ya Katonda. Asooka kukozesayo bintu bigenda kujja mu kubeerawo kwa Mukama. Bintu nga ki? Okwetamwa, amazigo, okukaaba, okweraliikirira, kwejjusa n'ogamba nze nfudde, nze zirabika mpedde, n'otandika okutya. Lwaki asooka n'aleeta ebyo? Akujje mu presence ya Mukama asobole okukuba obulungi mu presence ye. Kati ffe kimu kye tugenda okusimbako essira, tugamba Mukama tetuva mu presence yo, ebirala byonna bigende naye Mukama tetumuta. Tetuleka kintu kyonna kubanga kitujja mu kubeerawo kwa Mukama, oba mbeera ki, oba njala, oba nnaku, oba mabanja, gatusange mu presence ya Katonda. Bakuseeko empingo naye ng'ogigendeddeko mu presence ya Mukama. Ekkomera mabakututte onaalifuluma. Omuntu ali mu kubeerawo kwa Mukama kyekyobugagga ekisinga obukulu kyetuyinza okuba nakyo. Sigala mu presence ya Katonda, sigala ng'omunoonya Mukama, sigala ng'omukaabirira
olindirira omugambe mukama mmanyi ng'ojja kulabika y'okubeerawo okwo Bayibuli egamba nti okulabika kwa mukama kuli shuwa nga bwe tulaba enjuba bwevaayo n'egenda nedda nti okubeerawo kwa mukama kuli shuwa kwa mirembe n'emirembe bw'aba yasuubiza nti alirabika agenda kulabika mu linnya lya Yesu. Isaaka n'atuula mu Gerali, mwana wa mukama tuula mu kubeerawo kwe. May you sit in his presence. Tuula mu kubeerawo kwa mukama. Bayibuli esomesa mu Yobu essula ey'okutaano. Tusomere kati kwata ekigala tusomere Yobu essula 5. Bino byeyogera mu ssula 5 Yobu okuva ku nyelusooka tugenda kusomako tubuke tugendeko maaso awo. Yobu 5 etusomeddwa etya. Yobu ekitabo kiyitibwa Yobu mu luzungu Job chapter 5 verse 1 egambye etya. Yobu essula 5 okuva ku lunyiriri olusooka. Koowoola nno waliwo anaakuyitaba era ani ku batukuvu gw'onookyukira. Kubanga okweraliikirira kutta omusirusiru n'obujja butta atalina magezi. Nalaba omusirusiru ng'asimba emmizi naye amangu ago ne nkolimira ekifo ky'abeeramu. Abaana be babawala n'emirembe. Kati njagala tugendeko ku lunyiriri olw'omusanvu awo egambye etya. Olunyiriri olw'omusanvu naye abantu bazaalirwa lwa mukaaga. Kubanga okulaba ennaku tekuva mu nfuufu. Okulaba ennaku tekuva mu nfuufu. So n'obuyinike tebuva mu ttaka. Naye abantu bazaalirwa obuyinike. Abantu bazaalirwa obuyinike ng'ensaasi bwe zibuuka waggulu. Ekigambo kiri ng'ensasi bwe zibuuka waggulu. Naye nze njagala okunoonya Katonda. Kati owulira ono omusajja ayogera mysteries kati atugamba bw'ati nti abange okweraliikirira kutta omuntu atalina magezi. Nze mu kifo ky'okweraliikirira njagala kunoonya Katonda. Lwaki? Okulaba ennaku tekuva mu nfuufu oba omuntu tekuva mu nfuufu oba ki. Ng'ensaasi bwe zibuuka ensasi oyinza okuba tazitegeera naye kanze kunnyonnyole. Bwebanga omuntu awagala obanga awagala ejjambiya, omuntu ng'awagala ejjambiya naddala babawagala ab'amagaali, obuntu obwo buvaako nga bubuuka budda waggulu n'omuliro nga gwaka bwanga babadde bakuma omuliro obuntu obumaasuka budda waggulu. Ekitegeeza nti eyo nature ebizibu mu nsi mwe biri okuva ensi bwe yajja mu ekibi twatandika okubeera mu nsi ng'erimu ennaku. Era ennaku si mawulire, ebizibu si mawulire, emitawaana simanya biki, waliwo ogulwadde oguzze mu nsi, abange obwavu buzze bungi kati, abange omusujja gw'ensiri mungi nnyo gutta abantu, abange abantu esente zibuze. Mukwano gwange sente zibula n'ebirala banga boogera abantu naye sente zisigala gye ziri. Eri ono agenda okunoonya Mukama amagezi geega ono ye mu kifo ky'okudda mu kupaala n'ensi. Abange nfudde, tugenda kusoma ki, abaana bagenda kulya ki, naakola ntya. Kiri kyesoose mu lunyiri lusoose nti okweraliikirira kutta omusirusiru. Ono n'agamba n'aleeta pulaani B n'egamba etya mu kifo ky'okweraliikirira n'okuggwamu amaanyi nze ngenda kwepositioninga mu position enoonya Katonda. Oyo akola biki? Oyo malayawo ngenda kunoonya ani? Katonda akola atya? Naye nze njagala okunoonya Katonda era njagala okulekera Katonda ensonga yange. Akola ebikulu ebitannoonyezeka, eby'ekitalo ebitalabika. Atonnyesa enkuba ku nsi n'asindika amazzi ku nnimiro. Awo n'agulumiza oyo atoowazibwa, abo abatowazibwa n'abo abali mu nnaku ne basitulibwa ne baba mirembe. Owulira omusajja ono byakola Mukama. Bw'oba mu presence ya Mukama ogenda kunyumirwa ensi eno, ogenda kulaba Katonda ng'akola. Don't go back to Egypt. Todda Misiri, todda mu bulamu bwatu lwavaamu edda. Tetuddayo. Nze ŋŋaanyi naawe gaana mwana wa Mukama. No turning back, no more turning back. Tugenda mu maaso okulokola obulamu, tugenda mu maaso okulaba omukisa gwaffe. We are going forward. Tugenda mu maaso, we are moving forward for something new God is going to do in our lives. Waliwo Mukama byagenda okukola bigenda tusangawa mu presence ye. Tuzzeeyo wali mu lubereberye tweyongere okusoma olunyiriri kaaka tugenze ku lw'omunaana awo olwatuuka. Tugenze ku lunyiriri lwa mwenda. Abimeleki n'ayita Isaaka n'ayogera nti laba mazima ye mukazi wo, naawe wayogera otya nti ye mwannyinaze? Isaaka n'amugamba nti kubanga nali njogera nti
nneme okufa ku bubwe. Abimereki n'ayogera nti kino kiki ky'otukoze? Omu ku bantu yandisuze ne mukazi wo nga talowoozezza naawe wandituleseeko omusango. Abimereki n'akuutira abantu bonna n'ayogera buli anaakwatanga ku musajja oyo oba mukazi we talirema kuttibwa. Isaaka n'asiga mu nsi eyo. Awo njagala ogende mpolampola. Isaaka n'akola ki? Isaaka n'asiga mu nsi eyo n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 100. Mukama n'amuwa omukisa. Owulya bannange, omusajja ono olwokubanga yasigala mu presence ya Mukama, Bayibuli etandise egamba nti enjala ey'amaanyi n'egwa mu nsi eyo. Naye Isaaka bwe yasigala mu presence ya Katonda n'okuwulira eddoboozi lya Mukama n'okusigala mu kifo Mukama w'amwagala, n'asiga mu njala y'emu. Omusajja n'abaza 100 ku 100 buli mpeke gye yasiga neebaza 100 ku 100 bakiyita 100% profit. Yafuna 100 ku 100 bwe yakola byonna mu nsi ng'ejjudde enjala. Omuntu asigadde mu presence ya Katonda mu kubeerawo kwa Mukama aba alina obusobozi obusobola okubanga nga yonna talina byonna ye ng'alina byonna n'ebisukkirira. Kino kyagambye Isaaka n'abaza 100 ku 100. Why? He stayed in that place. Teyadda mabega, teyakyuka kuleka Mukama. Embeera bwe yabijja yasigala anoonya Mukama. Ogenda kusobola okufuna 100 ku 100 kyebogedde nga Isaaka bwe yali yasiga n'afuna 100 ku 100 kubanga yasigala mu presence ya Mukama. Genda maaso ng'osoma egambye etya. Isaaka n'asiga mu nsi eyo n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 100. Mukama n'amuwa omukisa. Omusajja n'akula ne yeeyongerayongera okutuusa bwe yali omukulu ennyo. Era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi. N'akwasa Abafirisuuti obuggya. Gye bayita blessing ezitowa. Kiri Mukama kyagamba nti najja zibe n'obulamu zibe nabo mu bujjuvu. Ku nsinga obadde bulungi nga ne mu ggulu ogenda. Omusajja ono n'aba n'ebintu bingi, mbu n'aba n'embuzi ze bagasitako akagambo ze ekitegeeza bibye. Nkusabira mwana wa Mukama mu mbeera eno yonna ng'ensi yonna ebadde etabuddwa Mukama aleeteyo ebintu nga bibyo. Gwasigadde mu kubeerawo kwe ng'osigadde obadde mwesigwa, osigadde onoonya Katonda, osigadde osaba okoola kabaka w'abakabaka. Mukama agenda ku waliwo omukisa ogwo gwasuubiza guno gwayogeddeko n'agamba nti agenda omusajja ono n'aba n'embuzi ze n'ente ze n'akwasa Abafirisuuti obuggya. Mukama agenda kuguleeta ku bulamu bwo. Egwasazeewo n'osigala ng'omusaba osigala nga tovudde mu kisa kye, tozze mu bibi, tozze mabega, tozze Misiri. Ogenda kulaba Mukama ng'aleese omukisa ayongera okukola ate ebintu ebinene. Bw'okkirirawo wansi omusajja addamu n'okuzibukira enzizi. Waliwo emikisa Sitaani gye yali yakubbako, gye yali yazibikira, naye gwasigadde mu presence ya Katonda. Mukana akaseera w'ogenda n'okuzibukulira enzizi ezo, w'ogenda ezibadde zazibikira, ezibadde nga tokyamanyi nakumanya nti waliwo omukisa gwo, ogenda kulaba nga bitandise okuzuukuka. Tusomere, yongera okusoma wansi awo. Agambye atya? Isaaka n'avaayo. Era yalina olunyiri lwa 15. Awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ne otandikidde wala. Genda ku nyiri 15 oba otandikira. 15 kale 14. Era yalina embuzi ze n'ente ze n'abaddu bangi n'akwasa Abafirisuuti obuggya. Awo enzizi zonna abaddu ba kitaawe ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, Abafirisuuti baali nga bazizibye era nga bazijjuzizza ettaka. Abimereki n'agamba Isaaka nti genda tuveeko. Genda tuveeko kubanga otusinga nnyo amaanyi. Omusajja kabaka ono n'ayogera kabaka. Omusajja ayogera bino kabaka. Kabaka n'agamba Isaaka tuveeko
ogende va wano oli w'amaanyi otusinga genda va wano genda n'ebintu byo omusajja enzizi za kitaawe ze baali bateekamu ettaka n'azizibukula bw'omala okubeera puresensi ya Mukama n'oba ng'owulira eddoboozi lya Katonda owuliramu kagayogera ekiseera kigenda kutuuka emikisa gyonna gye baali basalako edda nga Setaani abadde yasalako emikisa gye yagiwamba byonna ekiseera kigenda kutuuka bitandika okuzibukuka Yesu ogenda kubanga olaba ekisa kya Katonda nga kirabira bulamu bwo Mukama bye yakwogerako bigenda kutandika okulaba omukisa ogenda kuzibukira buli luzzi lwonna enzizi omanyi waliwo bajjajjaffe mu emikisa gye baatenyumirizaamu abamu baafa baavu abalala baafa baafiira mu buyumba bwa busiisira abalala baafa batambuza bigere abalala baafa batamiivu abalala baafa tebalabina ku masannyalaze abalala baafa bawulira buwulizi ndi waliyo n'ensi z'ebweru baafa batambulidde baafa abamu tebatambulire na ku koolaasi ebyo byonna byonna ezo enzizi sani ze yali ezibikira egwe asigadde mu kubeerawo kwa Mukama gw'ogenda okuzibukula enzizi zino olaba omukono nga gweyoleka mu maaso go nga gweyoleka mu bulamu bwo linnya erya Yesu egwe asigaddewo n'otadda Galili n'otadda Misiri ogenda kulaba Katonda ogenda kulaba ekisa kye ezo enzizi zonna Setaani zabadde yayiwamu ettaka zabadde yazibikira zabadde yaganda okulaba omukisa omusajja wa Katonda ono Isaaka ye bwe yajja n'atandika okuzizibukula zonna yongera okusoma enzizi azitandise olunyiriri genda ku lwa 18 obadde olukiso lwa 18 18 Isaaka 17 n'avaayo n'asimba eweema ze mu kiwonvu eky'Gerali n'atuula omwo. Nyongera amaanyi. Isaaka ne yeerula n'ayerula enzizi z'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe kubanga Abafirisuuti baasiziba Ibulayimu bwe yamala okufa. Owulira amala okufa Setaani Abafirisuuti bano ne bagolokoka waliwo emyoyo omusajja wa Katonda abadde atya Katonda mu famire bwe yamala okufa ne kigamba asituse nga bwe nalaba abantu nga bakuba engalo nga Ravi Zakariya amaze okufa ne Nabil Grish nga amaze okufa empulira abasajja nga bakuba engalo tuwonye omusajja yabadde atuyisa bubi mu njiri mu batozi baziyita batya bino mu debates nga bakuwolereza Kristo oyo musajja abadde wa mukwano gwange waliwo ebyasanyuka nga Ibulayimu amaze okufa ne baziika n'enzizi ze zonna naye gwe mwana wa Mukama ebbanga lyogenda okumala mu kubeerawo kwa Mukama omanyi kana akasira kabadde kakututegeka ffe abaana ba Katonda okweyongera okutegeera ennyo Mukama okweyongera okuzuula omukisa gwaffe okweyongera okuzuula Mukama kye yatuwandiikako ekyo kye yatuwandiikako tutandika okukitambuliramu kati akasera kekomala mu kubeerawo kwa Mukama waliwo ne byakujjukiza nagamba gwokyali wano jjajjawo yalina ebintu mwalina kubeera ba mukisa bano abasamize mulaba mu famire yammwe abali abazimba amasabo bewaŋŋamya original yammwe mwali mwina okubeera blessed nga bwe tuli naffe bayibuli egamba nti Mukama n'ayita omuntu bwe yamala okutonda omuntu mu nsi mu kifaananyi kya Mukama yamutondera mu lubereberye 26 mpaka 28 n'abawa omukisa n'abagamba mugende muzaale mwale bino Setaani byateekawo bino byatumanyira ngu aleeta obwavu aleeta ennaku na biki originalite ya Mukama eri obulamu bwaffe yali yaffe kubeera mukisa n'agamba mugende muzaale mwale mujjuze ensi mugirye n'atuwa omukisa. He blessed us from original yaffe. We are blessed. Our originality, we are blessed. Obuvo bwaffe, we are blessed. Bino Setaani yaleeta bireete kyova Yesu wajja awumba Setaani amuggyako biri byonna amuggyako bye yali yatunyagako byonna abituddiza bwe tumala okukkiriza Yesu tufuna akiseesi kubiri kyava agamba mu Matayo 16:19 nti ndikuwa ebisumuluzo by'obwakabaka bw'amala okufuna obugagga buno n'ekitiibwa byonna bayibuli kyeva emwogerako nti yali mugagga n'afuuka mwavu obwavu bwe bwetugaggawaza Yesu nga yeewaddeyo nga saddaaka oluvannyuma lwa Yesu okubeera omwavu iffe tubeere abagagga abagenda okumugoberera abagenda okubanga tutambula so Yesu yajja ku nsi n'ajja ebintu mu konto ya Setaani n'abyeddiza bw'amala naffe abamaze okumukkiriza n'atuwa obuyinza n'atuwa ebisumuluzo n'atuteeka mu bbala n'ateeka mu Mwana wa Mukama, you are meant to be blessed. Nchidamu, you are meant to be blessed. Olina kubeera nga olina omukisa, olina kubeera nga oweereddwa omukisa. Lwaki? Kubanga Katonda wo kye kyakutondera. Olina okuba omukisa. That is your nature. Waddayo eri Yesu n'omukkiriza n'abeera omulokozi wo. Katumina Setaani bwe yabadde yazibikira
byonna byazibikira emikisa gyezibikira batatawo ne batula ne bakunyumiza bamalawo ne bakunyumiza ife twali bagagga twalinanga poli z'ebyennyanja twalina beekeri z'emigaati taata yemu ku bantu abasooka okuvuga emmotoka ku kyalo obugagga bwe baalina naye nga byonna sitaani yabiteekamu ettaka kano ke kaseera tugenda kuzibukula enzizi ezo mu linnya erya yesu wagenda kubeerawo enzizi zetugenda okwerula tuddemu okulaba omukisa enzizi zino buli lweyalelula olwekumi tusome olwekumi 22 olunyiriri olwama nedda nsobi mbadde ndiwendi walala tusomera olunyiriri olubereberye bwe tubadde wali wennyini tusomera olunyiriri olwekumi 19 awo 19 abaddu ba isaaka ne basima mu kiwonvu ne balaba omwo oluzzi lw'amazzi amalamu n'abasumba be ab'eggalali ne bawakanya abasumba ba isaaka nga boogera nti amazzi gaffe n'atuuma oluzzi erinnya lyalwo eseki kubanga bawakana naye ne basima oluzzi olulala era n'olwo ne baluwakanira n'alutuuma erinnya lyalwo situna najjulukuka okuvaayo n'asima oluzzi olulala n'olwo ne batalukayanira n'alutuuma erinnya lyalwo lekobosi n'ayogera nti kubanga kaakano mukama atugaziyizza naffe tulyalira mu nsi. Haleluya. Mwana wa mukama lekobosi eyo ngikulangiriddeko olwaleero. I declare that name upon you mu linnya erya Yesu. Mukama Katonda akusseeko erinnya eryo musajja gwe. Mukama Katonda akwambaza erinnya eryo lyoyise lekobosi. Ndi n'alituma erinnya lekobosi ng'agamba atya Mukama atugaziyizza. Mukama nkisaba akikoleko mulamu bwo gwasigadde mu kubeerawo kwe agaziye ensalo zo. Mukama akuteeke mu kifo ekyo ekipya agaziye ensalo ezo ezibadde zafunda. May he make room for you. Agaziye ekifo. Bible egamba nti God has made room for us. Atugaziriza ekifo tugenda kwala. Abamu sitana badde yatusiba nga tulowoolezaawo kumpi naye kati okwala kutandise. We are going to shoot higher. Tugenda kugaziwa ensi zaffe zakugaziwa okugenda mu maaso kwakubeerawo. Lwaki? Kubanga Katonda omunene omwesigwa okutusigadde mu kubeerawo kwe nga tumuwuliriza. Njagala tudduke nga tugenda kumaliriza. Tumalize n'ekitabo kye bayita Luusi. Genda mu Luusi. Ekitabo kiyitibwa Luusi, mu luzungu bakiyita Ruth, mu Luganda ye Luusi. Tugenze kusoma Luusi, muwulirizeeko Luusi nga tumusomako olwaleero. Ekitabo bakiyise Ruth. Essuula tugenda kusoma esooka. Bino bye byaliwo eri omukazi n'omusajja ono abaabeeranga mu nsi omwo. Ekiseera bwe kyatuuka munnange ebintu ne batabukako nabo ne basalawo ne bagamba nedda omugezi alumba asala ku magezi n'agendako mu bifo ebiki ebirala. Era mwana wa Mukama gwe njagala kino kimanye nti Katonda nga bwe yayogera ku bulamu bwo kye yayogera tewali njala egenda kukiremesa kutuukirira. Ekyo kimanyi no famine, tewali njala, tewali kintu kyonna kigenda kulemesa Mukama kye yakwogera kutuukirira. Igwe sigala mu kubeerawo kwe tulina okumala ennaku zaffe. Bayibuli esomesa mu Zabbuli ey'ekyenda tukubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwangaaza nnyo ne mukkusa obulamu. Mukama bw'atyo bw'ayogera ne mukkusa obulamu. Lwaki Mukama agenda tukkusa obulamu? Bw'atyo tetugenda kufa nga budde bukyali. No, tolina gy'olaga, mulina okubeerawo. Bw'ova ku kyabalamuzi genda ku kitabo kye bayita Luusi. Awo obuyenga osoma ebigambo ebiri awo. Luusi mwe tuli essuula esooka Bayibuli egamba bweti mwendi. Luusi essuula esooka olunyiriri olusooka egambye bweti nti abo olwatuuka mu nnaku abalamuzi ze balabuliramu mu Isirayiri enjala n'egwa mu nsi. Awo omusajja ow'e Besereke mu Yuda, kino kifo kirungi okubeeramu. Besereke mu Yuda mu kiti mu bufunze teekawo omusajja omulokole yajjula omwoyo ayogera ne nnimi. Mu Besereke mu Yuda omukazi omusajja ono gweogeddeko n'asengukira mu nsi ya Mowaabu. Kazuuba abyonoonye abisse
Mowabu jakiridde basamize balogo tebatya Katonda bamutawana nnyo. Mowabu ye ne mukazi we ne batabani be bombi okimanyi nti buli bodde emabega osuula bangi. Omanyi nti bodde emabega munova mu kisa kya Katonda osuula bangi, osuula abaana, osuula omukyalo, osuula bonna abadde bakumanyi, abadde bagamba musumba gundi yalokoka, abadde bagamba bulasa gundi yalokoka, bonna oba obasudde emabega nga tonnaba kukyukola decision kudda mabega. Manya nti waliwo abakutunuulidde, waliwo abadde bakukoppa, abadde balabira ku ggwe. Egambye etya wano Bayibuli? Egambye nti omusajja ono bw'amaze okudda emabega ne mukazi we agenze, kubanga omutwe gugenda n'omukazi agenze, ne batabani be bombi. Erinnya ly'omusajja oyo yali Erimereki, bamutubulidde n'erinnya, bamuswaziza bulungi. N'erinnya lya mukazi we lyali Nawomi, n'amannya g'abatabani be bombi gaali gano: Maloni ne Kiriyoni, ab'Efulasi aba Besereke mu Yuda. Ne batuuka mu nsi ya Mowabu ne babeera eyo. They dwell. Ekigambo kubeera kino kibategeeza ne babeera eyo, n'amagezi agadda gaali tegakyalimu, ne pulaani edda teyaliiwo. Mwana wa Mukama never make a decision okubeera mu kifo watali kubeerawo kwa Katonda. Mbu ne babeera eyo, they dwelt there, ne basiisira eyo, ne babeera eyo nga balowooza nti bagenda okumala ebiseera n'obudde bwabwe bwonna. Bayibuli egambye etya? Nga bamaze okubeera mu nsi eyo, awo Erimereki Nawomi n'afa. Owulira, Nawomi afudde, omusajja afudde, omutwe gufudde. Ye n'asigalawo ne batabani be bombi, ne bawasa ku bakazi ba Mowabu. Ekyo kyamuziza eri Katonda okuwasa ku bakazi ba Mowabu. Erinnya ly'omu Olupa n'erinnya ly'owokubiri Luusi, ne bamalayo emyaka nga 10. Awo Maloni ne Kiriyoni ne bafa bombi. Nanti owulira, buli bw'ova mu kubeerawo kwa Mukama bye bino ebiddako. Kale omusajja afudde, mutabani we omukulu afudde, n'addako afudde. Setaani muzibu nnyo. Bw'obanga wamutolokako n'obusiri, bwaddamu n'akufuna bw'ati. Abaganda balina olugero bagamba ne bagamba nti akadda nnyuma kassa, mwattu kassa. Mukyala Lutti yakyuka n'atunula emabega. Nali nsoma ku sitoori ya mukyala Lutti ono kugenda mu buziba nti mukyala Lutti ono yali azaala mu Sodoma na Gomora gye bali bamuzaala. Kati omukazi ono Mukama agambye Lutti ne batabani ne bawala be mudduke muve mu nsi muno, naye temutunula emabega, temukkika kutunula mabega. Mukama yali amaze okubimanya ebiva mu kutunula emabega. Mukyala Lutti nooza yalowooza ku kibanja, oba yalowooza ku nekiresi yali alesse mu wardrobe, kubanga babatwala kiti katindiggwa, tebabakkiriza genda na bintu byonna. Oba yalowooza ku lipstick, oba yali eye pencils yalowooza, oba zino enjala zibakwokera, oba kyali kiki kyeyawulira ekyali kimusika okudda emabega. Bwe yatuuka eri n'agamba naye nga tugenda nedda, kantunuleko emabega wakirindabe. Olwatunula emabega bw'ati n'afuuka empagi y'omunnyo. Mwana wa Mukama, we are not of those who turn back. Tetulimu abadde emabega, ffe tulimu abagenda mu maaso. Ne bw'olota ogulooto nga gukolaze ng'ozzeeyo ku lusomero lubasomeramu edda, mu bupale obwapapa obumpi obwo, byogera omugambe gwe Setaani, nze gwe weepankirako, ngenda mu maaso, sigenda mabega, ngenda mu maaso. Mukama tuleeta okubanga tugenda mu maaso, tetugenda kudda mabega, tetugenda kuva mu kisa kya Katonda, tetugenda kuleka kubeera mu mpisa zaabakutya Mukama, tugenda kusigala mu kisa kye. Let what come may, tugenda kusigala mu kubeerawo kwa Mukama. Byonna gye bigenda otusanga eyo nga gye tugenda okulabira omukisa, mwe muli embaga zaffe, mwe muli emikisa gyaffe, mwe muli obugagga bwaffe, mwe muli obuweereza bwaffe. Mu kubeerawo kwa Mukama muwala gwo mwe muli embaga yo, mwe muli emirembe gyo. Omwami gw'obadde osabira Mukama okuleeta ali mu mbaga eyo, ali mu kubeerawo kwe. Mu kubeerawo kwa Mukama mwe muli ebintu byonna. Is all in all, ye byonna mu byonna. Do not move an inch from his presence. Sigala mu kubeerawo kwa Mukama, abo waagenda okusanyusiza. Egambye etya? Bano ne bafiirayo. Mbagambye buli bw'otaguka Setaani n'omuleka n'olokoka, ate n'ogeza okola akadda nnyuma, agenda yonna gy'aba akulinako kuba kukutta. Kubanga agamba ono singa muleka n'agiranga wali, abayinza okujja namubuulira enjiri prodigo ono. Omanyi ba prodigo babeera mangu bakudda. Abaana abakuze nga batya Katonda, ne bwakula n'ayayuuka, era atuuka eyo n'agamba naye bannange twatyanga Katonda ewaffe, n'akyuka nadda. Ono omwana bw'amala okuva mu kubeerawo kwa Mukama mu Luka 15, ono omusajja gwebatasomako otita prodigo son, omwana yazaaba, bwe yatuuka eyo ne yeddamu n'agamba lwaki ndya bintu ebikyafu bino.
boye nga kitange mugagga n'akyuka n'addayo bayibuli egamba nti n'agolokoka n'eŋŋendera kitange ne mwetondera ne mugamba nti sanna nakuyitibwa kitange sanna nakuyitibwa mwana wo w'ekisa bayibuli egamba nti ng'akomawo olengera najjanga adduka n'amugwa mu kifuba yogera n'omuntu abadde ng'oba wagwa obadde wava mu kisa kya Katonda obadde waggwamu amaanyi tokyasaba tokyamunoonya tokyamukaabirira bw'atyo bw'akulinze Mukama wamuleka waali kati sitaani akimanyi nti bw'ona addayo eri Mukama yeetegese okulaba okukwaniriza kyakola kimu olumanya nti ovudde mu kisa kabazzi ku mutwe ng'akomaze ng'akutta bano bafudde omukazi agambye ati Nawomi n'afiirwa bba n'abaana be bombi byebiva mu kudda emabega olw'omukaaga awo Nawomi n'alyoka agolokoka ne bakaabaana be addeyo ng'ava mu nsi ya Mowaabu kubanga yali awulidde ng'ali mu nsi ya Mowaabu nga Mukama bwe yali ayambye abantu be era nga bw'abawadde n'emmere owulira sitaani muzibu nnyo bano badduka eri lwa mmere ne bagenda eri gye batuuka eri emmere tebagisangayo bamaze okuba tebasanzeyo mmere ate bafiiriddwa abantu bafudde baweddewo abantu bamaze okufa baweddewo ekyekizeeko ekirala agenda okuwulira nti ate eri gye yava bannange emmere ze bw'ova mu kubeera kwa Mukama ate ogenda okulaba nga Mukama aleese ekisa ng'akomezzaawo obulungi bwe ng'akomezzaawo ekisa kye ng'akomezzaawo omukono gwe buli bw'ova mu presence ya Mukama n'oba ng'odduseyo mu lwakuba tewali bintu ojja kuba waakavaayo baleete abaganda balina olugero lugamba nti olumbe luzibu lukujja gye bajjula ne lukutwala gye basaaniika bw'ova mu kubeerawo kwa Mukama ovudde we bajjula gy'ogenze basaaniika busaaniise enjala ejja kuttira bwereere eyo tulina okusigala mu kisa kino kya Katonda wulira ng'ono n'alyoka awulira nti abange eri gye wava ate Mukama yajja emmere yagireeta abantu balina emmere empitirivu n'asalawo n'akomawo waliwo kengenda okusimba nako akanyumira wano awo Nawomi n'alyoka agolokoka ne bakaabaana be n'addayo okuva mu nsi eya Mowaabu kubanga yali awulidde nga ng'ali ali mu nsi ya Mowaabu nga Mukama bwe yali ayambye abantu be era nga bwe yali abawadde emmere bw'atyo n'ava mu kifo mwe yali ne bakaabaana be bombi era ne batambula okuddayo mu nsi ya Yuda awo Nawomi n'agamba bakaabaana be bombi nti muddeeyo buli omu mu nnyumba ya nnyina Mukama abakolera ebyekisa nga mwe bwe mwankolera nze n'abo abaafa Mukama abawe omukisa mufumbirwe nate n'alyoka abanywegera ne bayimusa amaloboozi gaabwe ne bakaabanya amaziga ne bamugamba nti nedda naye tujja kugenda naawe eri abantu bo Nawomi n'abagamba nti nedda baana bange muddeeyo kiki ekibaagaza okugenda nange nkyasobola okuzaala abaana balyoke babeere bammwe mukyuke baana bange mweddireyo kubanga nze nkaddiye nnyo sikyasobola kuba na musajja ne bwe nandibadde n'omusajja ekiro kino nenzaala abaana ab'obulenzi mwandibalindiridde okukula balyoke babawase mwandigaanidde ki okufumbirwa abasajja abalala nedda baana bange numwa nnyo ku lwammwe kubanga nze Mukama yambonereza olimba Mukama takubonerezangako wava mu kubeerawo kwe Nawomi yogeza amazima ule 14 awo ne bayimusa nnyo amaloboozi gaabwe ne bakaaba nnyo amaziga nate Olupa n'anywegera nnyazaala we n'amusiibula n'agenda abo ba Olupa nze saagala kumanya Olupa mbuye n'asibula nnyazaala we n'agamba nze ngenze nze siri Olupa mwana wa Mukama toli Olupa naawe todda mabega toddayo Olupa yena agenze azzeeyo mu nsi yewaabwe egambye ekya Bayibuli wano egambye nti awo Nawomi n'agamba lunyira 15 kwendi awo Nawomi n'amugamba nti laba mujjawo azzeeyo eri abantu be n'eri Katonda we naawe ddayo ogoberere mujjawo awo Luusi n'ayogera nti ayaya kano kannyomera n'ayogera nti tonneegayirira kukuleka kuddayo
obutakugoberera kubanga gy'onoogenda gye nnaagenda nga nze era gy'onoosulanga gye nnaasulanga nze abantu bo banaaba abantu bange era katonda wange gy'olifiira nze gyendifiira gye balinziika era gye balinziika mukama nkole bw'ati era n'okusingawo obanga ekigambo kyonna kiritwawukanya ggwe nange wabula okufa. Awo Nawomi bwe yalabanga Luusi amaliridde okugenda naye n'asirika, awo ne batambula bombi okutuuka e Beserekemu. Awo bwe baatuuka e Beserekemu ekibuga kyonna ne kisa ku lwabwe. Awo ne beebuuzaganya ddala ono ye Nawomi. Waliwo buli bw'ova mu kubeerawo kwa Mukama ensi esekula ensi ekuba, ne batuuka okutunuulira ne beewuunya ne bagamba ono ye Bulaaza gundi nga balika ensi ng'ebuuza bannange ono ye Bulaaza gundi eyava mu kubeerawo kwa Mukama eyalekeraawo okusaba ng'ensi ekiraba ng'ensi yakunyiga. Nze ndabye abantu bangi nga bwe bavudde mu kubeerawo kwa Mukama obulamu bubadde bukalu nnyo n'okusinga ne luli nga bali mu kubeerawo kwa Katonda. Weetaaga obeeko mu kubeerawo kwa Mukama, weetaaga osigale mu kubeerawo kwa Mukama. Ensinga eyonoonese abantu nga bavudde mu kisa, abantu nga bagamba ffe tuzzeeyo okusamira nabe nawulidde bagamba ekika ekimu bannange mutusondere twagala ggula nte tugende tukyali ekyo bakulimba. Era buli muntu ateeka ssente ze mu lubaali. Nze nnyina abantu bendabye nga babadde bagagga nga tebannatandika kusamira, naye bwe baatandika okusamira ne batandika okuloga ne batandika okuwaayo saddaaka eri ebyo ebigali baayavuwala ne baddayo ne mukati ne beewogoma. Obwavu bwabakwata mu kubeerawo kwa Mukama bwe tulabira omukisa. Wait upon him, agenda kulabika. Okujja kwa Mukama kuli sure, anytime is showing up. Agenda kulaga nti ye Katonda akola ebirala abalabi batasoboka. Sigala mu kubeerawo kwa Katonda, sigalayo. Bayibuli egambye bwe baatuuka e Beserekemu, bannange bino byewuunyisa. Luusi ndi mukunyiriri olw'19. Awo ne batambula bombi okutuuka e Beserekemu. Awo bwe baatuuka e Beserekemu ekibuga kyonna ne kisamaala ku lwabwe. Awo ne beebuuzaganya nti ddala ono ye Nawomi. Ensi nga yakuba Nawomi nga n'engoye ezo zaali zaafuuka za bugoogwa zayambadde. Buli bw'ova mu kubeerawo kwa Mukama Setaani aba yakulinze dda. Tulabye Nawomi yava mu kisa kya Katonda olw'enjala. Baawe ne batabani be ne bagenda. Setaani asooka kutta musajja alina vision n'amukuba n'amutta, n'akuba abaana n'abatta. Bwe busika abukubi abuse. Kati Nawomi yasigaddewo. Yadde abantu ne basamaalirira ne bagamba ono ye Nawomi. Ono ye Nawomi, omukazi yali anyirira, omukazi yali alabika obulungi. Nti y'ono lwaki yava mu kubeerawo kwa Mukama ensi n'emusekula, ensi n'emukuba. Nze nabagamba era nkiddamu, tewali muntu musamize oba muntu mulogo ng'alina emirembe. Either alina ekiwundu, alina pressure, ateeka okuba oluusi katomu tebambala ngatto, balagana engatto, abalala tawasa, abalala abakazi banosa banoba, abalala buli muntu yenna asamira alina lubaali, alina ekimuluma. Tewali muntu asamira ng'alina malogo, alina bigali ebyo ng'alina mirembe. Ekyo bakulimba taliyo. Bonna bakaaba, abamu maaso ge gabaluma, abalala migongo, abalala balumwa ebintu bivuuza zibalya, abalala biku nga bivudde mu mayumba. Tewali muntu asamira nga talina kizibu. Era buli muntu yenna asamira ng'alina eddogo, alina bina, balina ebizibu. Abo bwegomba bamu nti alina ssente bannange wadde kale mulogo naye alina ssente. Wooho, abo naabona byatayinza kukubuulira. Sigala mu kubeerawo kwa Mukama bwe tugenda okulabira omukisa. Bayibuli egambye ekya wano mbu n'abagamba nti temumpita Nawomi naye mumpite Maala, kubanga omuyinza w'ebintu byonna yandabya nnyo ennaku. Nafa wano nga njijudde. Bannange bulira, nafa wano nga njijudde, era Mukama ankomezzaawo ewaffe nga sirina kantu. Lwaki mumpita Nawomi ng'ate Mukama omuyinza w'ebintu byonna yandabya ennaku? Olimba Nawomi, Mukama takulabyanga ku nnaku, wafa gy'aweera abantu b'omukisa. Mwana wa Mukama, tova Katonda.
n'enjala ne bwegwa okukamawa sigala ng'onoonya Mukama. God has a plan for you. Alina ebyobulamu bwo. Njagala nga tugenda kusaba essaala eno tusabire ku bannaffe abalala abaava mu kisa, abasumba abaagwa, abaana ba Mukama abaali basinza nga baali basinza mu kkanisa, baali basinza naye kati nga bayimba beeyambudde, bayimba beesibye obukete, baagwa baava mu kisa. Abaali abamuulizi nga baagwa baava mu kisa, abaali abakazi n'abasajja nga basaba nga banoonya Mukama nga kati baagwa balina n'essabo, bazimba n'essabo. Tugenda kukaabirira Mukama olwa prodigals bonna abaava mu kisa kya Katonda. Nawe mwana wa Mukama osigale ng'oyimiridde, n'eggwanga laffe tugenda likaabirira lidde mu kisa kya Katonda okulaba nti ye Katonda ow'amaanyi. Ffe twaliwuliranga wano ng'abantu beebaza, bannange twebaza n'abasawo baffe babadde balungi, bannange bajjanjabye, tetunnafiirwa muntu yenna, bannange mukubireeko abasawo mu ngalo. Kale kirungi nnyo, naye waliwo n'ekyalo kisingako okwebaza ku basawo, okwebaza Katonda ne tugamba Mukama weebale gw'otutuusiza wano. Era kati Mukama akuba ekisa because Uganda had reached a safe. Mu kubeerawo kwa Mukama omuntu tabeera safe nnyo nga bw'abeera mu taxi. Tubadde tufuuse prodigal, tugenda kwegayirira Mukama atukomyewo mu kisa kye, atukomyewo mu bulungi bwe, tuddemu okubeera mu kisa kya Katonda, tuleme kuva mu Mowaabu nga tetulina kantu konna. Mwana wa Mukama tewali bulungi bwonna buli mu kuva mu kubeerawo kwa Katonda. Let us hang there, tusigaleyo, tunywerereyo. Bayibuli kyesomesa Yokaana 10:27. Teri n'omu ayinza okubasekula okubajja mu mukono gwange. Erinnya lya Mukama lyebasibwe. Nabadde nsoma ku Yusufu ne neewuunya. Yusufu yabagamba amagumba gange manye ngenda kufa nga ekisuubizo kya Mukama tekinnaba kutuukirira, naye manyi kirituukirira. Eri mu Lubereberye 5:25. Naye amagumba gange temugaleka muno, temugaleka Misiri, mugajjangamu ne mugenda mugaziika mu nsi Mukama gy'atutwala. Olaba omusajja aganje n'amagumba g'okusigala mu Misiri, naye gwe omulamu otambula odde e Misiri, oddeyo mu bulamu buli obw'okugwa, oddeyo mu kubeerawo kwa Setaani. Olaba omusajja agambe nze n'amagumba gange temugakkiriza kusigalayo, mugajjege mugatwale, temulekayo magumba gange mu Misiri, temugaziikayo, gaddeyo mugagende mu nsi gye Mukama gye yasuubiza, galeme kubeerayo. Amagumba geegaanye Misiri. Gwe mwana wa Mukama oyagala kudda mabega, we are not going back, we are not turning back. Njagala twegayirire olw'abantu bonna abaava mu kisa, abaana ba Mukama nga baayatula ku bulokozi naye kati nga beetunda, abaana ba Katonda nga bajjako ne makanisa ne basaba naye kati nga balina amabaala. Ye Kasiya nga yali mwana wa Katonda n'erinnya lye Yemmire, erinnya lye nga alina erinnya Kirisitaayo, naye kati nga omusanga awenze bakiyita kuwenga ng'avuddeko, bwe bajja boogera nti gundi avuddeko, nga yali mwana wa nga n'obubatize mubatize, naye nga yava mu kisa kya Katonda, nga yadde mabega. Ng'omusajja yali musabi nga yakulira Fathers Union oba ekibiina ky'abafumbo b'ekkanisa yonna, kati ng'alina bakazi 4, alina 5, yagwa, yava mu kisa. Tugenda kukaabira Mukama. Gwe mwana wa Mukama ali eyo ng'obadde wava mu kisa, Mukama mwetegefu okwaniriza. Nawomi wadde yafiirwa byonna, naye bwe yakomawo e Besereke mu Yuda baamuwaniriza. Mukama agenda kukwaniriza mu linnya erya Yesu. Mukama agenda kutulabya ku mukisa, omukisa ogw'okwasa Abafirisuuti ogujja. Haleluya. Katusabe nga tugenda okusaba gw'atannalokoka, ddamu ebigambo bino. Mukama agenda kukulokola. Mukama asobola okukulokola. Tewali mbeera gye watuukamu nga Mukama takyasobola kukulokola olwaleero. Asobola okukulokola. Ddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, nkwebaza olw'olunaku lw'olwaleero, nkwebaza olw'obulamu bwange,
Nkwebasa kubanga wammanya nga sinnakumanya. Olwaleero nsazeewo okulokoka. Neegaana Setaani n'emizimu gye n'ebikolwa bye. Era olwaleero ndokose mu linnya erya Yesu. Nkomyewo mu kisa kyo. Nkomyewo mu kubeerawo okwo. Onkwateko Mukama. Era onsobozesa okuwangula mu linnya erya Yesu. Amiina. Amiina. Katuyingire mu kiseera ekyokusaba. Tumugambe Mukama. Waali agenda kutuyamba. Tukulembere mu kiseera ekiddako ekyokusaba. Tube nga tugenda mu maaso. Mu linnya lya Mukama Yesu Kristo. Mwana wa Mukama, waliwo enzizi Setaani ezabadde yaziba. Waliwo ebibisa byabadde yabba. Omukisa bw'abadde akupimirako mupimire. Olwaleero tuli mu nsinga enjala egudde. Ebizibu bingi. Mirimu bantu basaze ku mirimu. Naye gwe asigadde mu kubeerawo kwa Mukama. Ogenda kusiga mu njala eno. Okungula 10. Ogenda kulaba enzizi ezibadde zaazibwa ng'ozeerula mu linnya erya Yesu. Genda kulaba Katonda ng'ayimiridde okuwangulira. Okuwa omukisa mu linnya erya Yesu. Katugende mu kiseera ekyo ekyokusaba nga Mukama tumwenenyeza bwe tubadde tugudde emabega nga tuvudde mu kisa kye, ate nga tumusaba addemu okutusimba mu kifo bwe tulina okusimbirwa. Era bwe tumala okusimbirwa Yesu zize gomwana eritata komeo tongoba Yesu zize mukwano kwatiwe kisa tongoba Yesu zize gomwana eritata komeo tongoba Yesu zize Ganafua Ofurenge Pumbo Owamaya Banafu Uisaba Sitwazikwa Chitange Komye Ojori Kwati Wetisa Tongola Wemanga Serero Nyweze Ganafua Ofurenge Pumbo Owamanya Banafu Yimsaba Choazikwa Chitange Komye Ojori Kwati Wechisa Tongoba Yesu zize gomwana eritata komeo Tongoba Yesu zize mukwano kwatiwe kisa Tongoba Yesu zize gomwana eritata komeo Tongoba Yesu zize mukwano kwatiwe kisa. Tuze Mukama gy'oli ngenda kusaba wooli mukwano woba wagwa tujjewo tukube toki mu bulamu bwaffe twegayirire Katonda tukomyewo mu position we tuteekeddwa okubeera. Oyinza okuba wali osaba naye ogenda okulaba n'okusaba tokyasaba. Oyinza okuba wali oyagala Mukama nga ne mu kanisa ogenda naye kati mu kubbala bakusanga mu basamiza ogendayo. Tandika okwegayirira Mukama woba waggwa twegayirire ne Mukama
oyogerako naffe n'otukomyawo n'otukomyawo gy'oli taata tuzze mu maaso go Mukama tukabirira tuwaayo obulamu bwaffe Mukama taata tutegedde ekigambo kyo abamu n'okusaba tubadde tetukyasaba Mukama nkitekedde taata nsaasira wali waŋŋamba nga nina okubeera wembeera nga nkunoonya naye Mukama mbadde siriiwo nkusaba onsaasire Mukama nkusaba osonyiwe omutima gwange nkusaba osonyiwe emmeeme yange neegayirira mu maaso go Mukama saasira ebbanga lyemmaze nga siriiwo nga ndi mu bintu byezeero nga Mukama okwagala nkutadde ku bintu byensi Mukama nga nkuvuddeko taata Yesu tukomyewo mu maaso go tukusaba otusaasire tusonyiwe Mukama tukabirira Mukama bwe tuvudde mu maaso go Mukama ne tugezaako ebiddukiro ebirala Mukama ne tuva mu maaso go Mukama abamu tubadde tutandise okusamira abamu olw'ebizibu ebingi nga bituyinzisizza amaanyi tubadde tutandise okutamira nga tunywa emyenge olw'okuba nga tulowooza nti tujja kufuna okuwummula taata tukomyewo mu maaso go tusaasire Mukama tusonyiwe abamu tubadde tugenze mu bwenzi nga tuvudde mu bakazi be watuwa ewaka ne tutandika okuwasa abakyala abalala ne tutandika okufumbirwa abaami abalala Mukama twenenya mu maaso go tubadde tuvudde mu kubeerawo okwo twenenya kabaka w'abakabaka Mukama tubadde tutandise okubalira obudde mu bintu ebirala ne Bayibuli tubadde tetukyasoma n'okusaba tubadde tetukyasaba amagezi tuganoonya walala Mukama taata amagezi tuganoonya mu myenge amagezi tuganoonya mikwano Mukama ne tuva mu kubeerawo okwo naye tukomyewo gy'oli tutegedde ekigambo kyo otwagala Mukama mu position we tulina okubeera awo we tunaafunira omukisa Mukama tusaasire tubadde tuvuddewo Mukama tubadde tugenze mu bwenzi tubadde tugenze mu bukaba tubadde tugenze mu kutamira tubadde tugenze mu kusamira tubadde tugenze mu mabaala tubadde tugenze mu ndongo gye tumalira ebiseera gye tumalira obudde naye Mukama tusaasire tubadde tuvudde bwe tulina okubeera abamu tuvudde mu maka gaffe tuli mu maka g'abantu abalala tuli mu maka gye tutateekeddwa kubeera abamu tuvudde ku bakyala baffe tulina abakyala abalala naye tuzze mu maaso go Mukama twenenya Mukama kabaka w'abakabaka tukabirira bwe tubadde tuvudde mu maaso go Mukama owooluganda wulira nga weegayirira mu maaso ga Katonda tusaasire Mukama olunaku olwaleero tusonyiwe Mukama tubadde tunafuye tubadde tetukyasaba tubadde tetuli mu position ya kunoonya tubadde tetuli mu position za kusiiba tubadde tetuli mu position ya kusoma kigambo kyo naye tukomyewo gy'oli Mukama tukomyewo taata ng'abaana tukomyewo kabaka w'abakabaka otukwatirwe ekisa Mukama totugoma Yesu tutuzze Mukama tuzze kabaka w'abakabaka Mukama taata Yesu tusaasire Mukama tusaasire kabaka w'abakabaka aw'amaanyi abanafu Mukama tusaasire lunaku amaanyi otuzze bujja Mukama otufuule ng'empungu otukubeko ebikadde otukubeko ebibadde bitwambadde Mukama taata Yesu tujja mu maaso go Mukama otukwatirwe ekisa n'olunaku olwaleero tandika okweyambula owooluganda ebyo bibadde mabega ekibadde kimuleetera okutunula emabega n'ogamba naye ye lwaki siddayo eri kyenna yeyambuleko ebyambalo ebyo ebikadde Mukama mwegayirire taata tuwambule olunaku olwaleero tubadde twambadde ebyambalo ebikadde tubadde twambadde ebyambalo by'obusungu tubadde twambadde ebyambalo by'obukaawu ebyambalo by'ennaku ebyambalo by'okukaaba amaziga nga bituleetera okutunula emabega nga bituleetera okuva ku Katonda Mukama bituwambuleko olunaku olwaleero twegayirira buli kyambalo kyonna ekya Setaani bye yali yatwambaza Mukama obuyumba bwe yali yatukuumiramu n'atuzza emabega ne tutandika okutunula emabega ne tutandika okuddamu okunywa emyenge ne tutandika okuddamu okuwasa abakazi ne tutandika okuddamu okwenda ne tutandika okuddamu okukola eby'amamalaaya Mukama tuwambuleko ekyo ekyambalo Setaani kye yali yatwambaza Mukama tusaasire buli kintu kyonna ekibadde mu bulamu bwaffe olwaleero Mukama bituwambuleko mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tweyambulako Mukama tweyambulako entamiro tweyambulako Mukama buli kusamira kwonna buli maanyi gonna ag'ekizikiza amaanyi aga Setaani obwakabaka bwa Setaani obadde bufuga munda muffe tuweyambulako olunaku olwaleero mu linnya erya Yesu tuddayo mu kukwabirira Mukama tuddayo mu positioni zaffe tuddayo mu kunoonya Mukama tuddayo mu kusoma Bayibuli tuddayo mu kubuulira enjiri Katonda waffe buli kibadde kyatukwata kituta olunaku olwaleero wegayirire Mukama ku lw'abaana bo ebibadde bitwambadde tubibambulako mu linnya erya Yesu effujjo lyonna eputtu lyonna abaana batandise okugenda mu nguudo abaana bavudde ewaka abaana batandise okunywa emyenge abaana batandise okunywa abaana batandise
netwegayirire mukama buli kibadde kyambadde abaana baffe buli kibadde kijjewo abaana baffe mu kubeerawo kwa mukama tukibangulako mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekibadde kyambadde abafumbo ng'abafumbo tebakyakwatagana amaka gatabuse amaka gaweddewo mukama tuddayo mu kubeerawoko ebyokubeera mukubeerawoko ng'okubeera n'omukyalo ogwo n'okubeera n'omwami ogwo netutandika okunoonya mukama tutandika okukola omulimu gwa mukama taata Yesu twambuleko buli kintu kyonna setaani kye yali yatwambaza mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tweyambula amaanyi ag'ekizikiza tweyambula amaanyi aga setaani tweyambula buli kintu kyonna setaani kye yatwambaza obwakabaka bwa setaani tubukutula olunaku olwaleero tumugoba mu lunaku mu bulamu bwaffe mu linnya erya Yesu tuddayo mu positions mukama we wali watuteeka in the name of Jesus in the name of Jesus tuddayo mu Misiri tugenda mu maaso mu linnya erya Yesu ebibadde bituletera okudda emabega tubyeyambulako mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu buli mwoyo gwonna ogwa setaani ogubadde gwatwambala emyoyo gy'obusungu emyoyo gy'obukaawu emyoyo gy'okuvuma emyoyo gy'okunyiiga emyoyo gyonna ekibadde kyatwambala abamu tubadde tubeera mu nnaku n'okukaaba naye nga bituzza mabega tubyeyambulako olunaku olwaleero in the name of Jesus emyoyo gy'okutabukatabuka abamu tubadde tulina betwakyawa naye leero tusonyiwa leero tweyambulako mu myoyo gyonna ekibadde gitukutte mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu taata Yesu tuze tukwegayirira ne ku ggwanga lyaffe Uganda mukama tukomawo mukama tukomawo tubadde tuvudde mu kubeerawoko okuteesa kwonna nga tekuweesa kitiibwa waliwo pulaani ezibadde zijja nga tezikuweesa kitiibwa mukama ne tukunyiiza ng'eggwanga ebintu bingi nnyo bibadde mu ggwanga lyaffe naye nga bikunyiiza nga bikukaabya amaziga tuzze taata mukama tukwegayirira tukaabirira ababadde batiŋŋana ababadde bayombagana